mwebale nyo kubanga mugoberera nze Salina Sif mwasuze mutya mujebaleke ja lero kati bino bye bikubizuse kuloya yasoso kuba masimu ago kumukumunga kubira police ngatanda okubanga afa wabula police mungeri yemu eje kuba kungubazi omulambo gwa loyo no basolo kubanga bongero okunonyereza kuchichi ekinzo okuba nga kyekyajje loyo no mu bulamu bw'ensi. Loya yogerwako ye Frederick Matthew Mbazira era ng'ono abadde loya owa obulabirizi bwa West Buganda era nga emulungamya owa obulabirizi buno ku nsonga z'amateeka. Omukulu ono ku lunaku olw'emmande yakuba amasimu ag'okumukumu ng'alaajanira poliisi n'abakulu ab'enjawulo basobole okubanga bamuyamba. Ono nno nga mu masimu gaakuba alaajana nga waliwo abantu abaagala okumusaddaaka, abaagala okumutemaatema, abaagala okumutta, abaagala okumumiza omukka omuso. Wabula mu mbeera eyo omukulu ono alabika teyafuna bwangu oba teyafuna bwangu bwa poliisi ku nsonga ye. Wabula nga mu mbeera y'emu omukulu ono kigambibwa nti ate yandiba nti yali atawaanyizibwa obulwadde obumu obutannategeerekeka obwetaaga okubanga bunoonyerezebwako ng'era bwali bumusumbuwa ebiseera ebisinga era ng'ono oluusi akwatibwa bukwatibwa n'okubanga ate mpozzi alabika nga alabika bubi nnyo mu mbeera y'okuba nti omuntu aleka alina ekirwadde ekimusumbuwa. Omukulu ono kigambibwa nti amasimu ge yakuba poliisi ag'okumukumu ng'agamba nti yeetaaga buyambi poliisi ejje mutaase era singa teruwaawo esobola okukwata abantu abamuli obubi oba abaagala okumujja mu bulamu bw'ensi. Era abapoliisi ab'enjawulo abasobola okuba nga bakwatagana kubanga ali abakubira abagamba ndindejje okuliraana watamala emirundi. Omanyi tamala emirundi alina amaka ezzana. Alina amaka ezzana wabula w'oba oyogera ku ndejje n'ezzana ndowooza basalagana basalagana nga bw'ogamba nti basalagana busalaganyi ova endejje zana omuba wano ate ne woba ova zana ndejje gw'otuukiramu kakati ng'agamba abeera ndejje okwira ne watamala emirundi nga ge masimu gaakubira apoliisi ng'agamba mujje munyambe era ng'agamba nti sigenda kuva wano sigenda kuseetuka wano era sigenda kuva mu nnyumba eno singa muba temutuuse wano era nga n'abamu ku masiku bapoliisi baakwasaganya bagagwe sikumanyi ng'alina amannya gaagala okuwulira olwalyoka agende olyoke akakkane nti oyo yajja okumuyamba kugamba nga buli omu takyamwesiga. Omukulu ono kigambibwa nti abapoliisi baakwataganye ne poliisi ey'endejje ne bagenda mu maka gye baali bamusengulira oba gye baali bagenda mu maaso n'okubanga bamutwala okubeera oba okumujjanjabira nga gyagira abeerako ne baba nga batuuse mu nju ng'omukulu ono ali mu kasolya ka nnyumba gye bamukukunudde. Bamukukunudde mu kasolya ka nnyumba nga gye yeekwese tayagala kuvaayo era nga gye yadde akubira amasimu. Era ono olwamujja eyo poliisi okumala okubanga emwogereza ne famire ye yavuddeyo ne baba nga baagala okumuddusa mu ddwaliro e Butabika nga balowooza nti alabika afunyemu ekikyamu ku bwongo oba atawaanyiziddwamu ku bwongo. Wabula nti babadde bagenda ne wabaawo abakubira essimu n'abagamba nedda temutawaana kumutwala Butabika mutwale ku kyaki bamusabire era wano tebagenze Butabika ne bakyusizaawo ne bagenda okubanga bakola ki nga bamutwala okumusabira. Wabula kigambibwa nti ennaku we zaagenze bano baamututte mu ddwaliro ekisubi gye yagenze maaso n'okubanga afiira era nti we baamutuusiza mu ddwaliro ekisubi alabika ng'embeera yabadde nga tekyali ya mulembe era nga balayika bano baabakwasiza bukwasa mulambo oba mayiti baddeyo bakungubage kubanga munnange omuntu gwadde batutte mu ddwaliro ng'alabika ebibye biwedde. Kakati poliisi munnange yabasanze mu kuba ttendo mu kutendereza mu kubanga ate mpozzi bawerekera omugenzi bakungubaga n'ebayimiriza
kubanga omuntu ono teyakoleddwako postmortem, teyakoleddwako kwegamba final results za kiki ekyagenze maaso n'okubanga kimutta. Era poliisi yaguddewo file n'okubanga ate mpozzi etandika okunoonyereza ku nfa y'omukulu ono. Yafudde ki? Kubanga munnaye ebintu byadde tebitegeerekeka ng'alinga alina abamunoonya abaagala okumumiza omusu. Wabula ng'ate kiraganga alinga eyabadde alina ebimusumbuwa, era nga waliwo n'abagamba nti ayinza okuba yabadde n'ebizibu bingi oba yabadde alowooza nnyo nga ky'ekintu ebyamutabula omutwe n'okutandika okuba ng'alowooza bw'ati. Omanyi kino sikyogera mubi era saagala munkwate bubi. Ebiseera ebisinga abantu babeera abagezi ennyo ennyo ennyo, naddala ng'abantu bakozesa obwongo buno bustressing okusoma ennyo ebitabo. Omutwe guno ndowooza gulina engeri gyegwesikamu. Abamu ne batandika n'okuba nga bavaako nga basiimuuka. Era ebiseera ebisinga abantu bageziwala ennyo ojja musanga ng'alinga eyasiimuuka. Sigambye nti abataasiimuuka tuli basiru, munkwate bulungi. Ndatandika okwogera ebigambo ebitaliiyo oba muntu waba ategedde abamusiru. Nedda naye kwegamba kale abakitegedde mukitegedde nti wayinza okuba nga waliwo ekibadde kitawaanya looya ono, nga waliwo ekimutawaanya kansa ono, naye nga kyetaaga kuba nga ate mpozzi kinoonyerezebwako n'okuba nga alina engeri gy'abadde alina okuba nga akuumibwamu than abo abagenzi maaso n'okuba nga ate mpozzi bamutwala okuba nti mulalu, n'abo abagenzi maaso n'okuba nga ate mpozzi bakitwala okufaako ntu kulyawo obaolyawo ali teeta kuba nga okufaako kunoonyerezebwako. Kale bw'atyo poliisi yabakanye edda n'ogw'okunoonyereza era bagenda kuba nga batubuulira kiki ekigenda maaso n'okuba nga kyabadde kitawaanya omuntu ono. Wabula era waliwo agalaga nti alina omulamuzi gw'asoose okubira ku Buganda Road ono nga naye yadde amusaba buyambi, era omulamuzi ono n'akubira poliisi n'abako baakwatagana nabo omukulu ono okuyambibwa. Naye byonna poliisi kale ejja kuba emaliriza emirimu egyo era bajja kuba batubuulira kiki ekituufu ekyabadde ku mukulu ono. Nziza alina sifa kumanda kumira mpeera, mwebale nnyo kubanga mugoberera Ugandan Lifestyle. Ekyamakulu nnyo era kya bbeeyi nnyo ku noti 7 noti emu 9 6 8 5 2 enamba bankuba kyeyo nkakasa erina kubabeera mu mutwe, kubanga singa otuusa ekiseera eky'okudda ewaka njogera ku Uganda ojja kuba olina omukisa ogubanga ojiba ku Entebbe Airport oba ku kisaawe otwalibwe yonna gyona b'osiimye okutwalibwa mu mbeera ey'okubeera ekizekitiivu. Ojja kubeera ekizekitiivu ofa weri mujijumbire mukube ku namba eyo. Zesa inasifa.